Emidumu gy'amazzi gyabise mu kibuga Kampala okuliraana enkulungu ya Yusuf leero era ne gisannyalaza entambula y'ebidduka okumala akaseera. Kiteeberezebwa nti okwabika kw'emidumu gino kyavudde ku kampuni emu eyaba China ekola enkulungo y'oku Yusuf Lule era nga n'aba China nabo balabiddwako nga batunula butunuzi. Abamu ku bantu betoogeddeko nabo batutegeezezza nga ebaggibwako ssente nnyingi mu maka gaabwe ez'amazzi kyokka ate balabagana agagendera obwereere kibeera kibaluma. Wakati bagasaze bagaleseewo obwegatyo amazzi gagenda ate abasigadde bakola ki? Basafalinga waliwo ebieri ezimu ezitabeera muna maki n'amazzi saawa zimu. Singa wange kumpi nandiguse wakana enkola n'ekimeru kidogo nenzija nensinaga n'amazzi ntwalawo wakakuwanga. Agaika manji nyo. Empewo bijani gafuwa bwigati. Nga ilimite ikula chi. Nga ibala. Katibowe wagira, baka nyaku sindikila maka stoma, bakila ya ntibeba inale, wawa sindikila message. So nga ate waliwe bi eri yezimu. Ezono nebuwa mwa mazi katingezo. Wechegira, kwa katinesa wazi no zinatuko golo wa mazi wangi. Nga waka mati wa manja mazi, emituwala vili munana. Nga atezo na zaali chi, zaali impewo. Hili singa kwa ho, mkakwa kwa amazi tegaba kosezza ne de simu aba water aba bajja bagenda kubitereza. Tugezezza ko kogera kono mukuru wa kampuni eno wabula ni tulemesebwa. Basabye ab'ekitongole kya National Water and Sewage Corporation okukola ku nsonga eno. Bisere mbalekere okujja mu bantu okuguwa wansi mu bantu abanaku okusoma okulaba kiki abantu kye beetaaga ate ogenda okukakana bo balwezinga bulwezinzi price dabiitwe nga ebyo. Muyingo Josepho ne Musi David Kalyankolo bebakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.